Richard Vico Rogers na nze Captain wa Busiro. Game ya leero etuwaddemu Coke Challenge. Tufunye red card game plan ya yonanefa. So kyetukoze ffenna kudda mabega tusobole okudefending okumaintaining akabonero obubonero obusatu. Ndi musanyufu ne game ya leero. Wawadde tusambye dakika 45 nga tuliles naye omupiira basambira ku biragiro solongazi bakutte ebiragiro byaffe netusobola okuwangula omupiira guno ogwolwaleero netufuna obubonero busatu. Tulina omupiira ogw'amaanyi era nagwo tugenda gwetegekera. Tufunyemu injarizi, tufunye red card naye tuli abasambi 16 buli gwe twaleese asobola otuwa kyetwagala.